Miaka abiri tetuina World Cup ku South America. Emiaka abiri okuva mu biri nga Brazil ku 2022. Yes. Kusema zingo wa South America. Wa South America. Je tumanyi nti ye continent. Actually basinze okuchiwa. Katsawa zinobulaya yabasinze olwensonga nti jinejige ejisembye yo bulaya ze twale twala. Atufunye yo Italy ya 2006, atufunye yo Bufaransa, Bufaransa 2018, atufunye yo Germany 2014. Yes. Nti the World Cup sat. World Cup si ya bili mukaga bili kumi bili kumi na bili kumi na muna World Cup si yobale ya Italy ya Spain ya Spain ya German then ne ya Bufaransa wakuba ninam chenalo woze za muke chane unyisiza chande tedo kufuna muendo woze tari ya ulijo eriwa nti egwanga lya Canada lya qualifyinze kwa miaka satu mukaga ngalikuwa Jamaica. Yes, ngalikuwa Jamaica. Omwaka ogwo gwe basemba yo kusa mu chikopo chino Argentina yatwala chikopo choka nabadde ndabo mpira gwa Argentina kuno gwe bawangu desatu nga Messi agamba nti yasambye mpira gwe kusemba yo ewaka chitegeza ebana ava ekata agenda kwerowoza engeri gya inzo omula mu mpira oku national team. Yes, nengamba wa information yo kanjireka buli mtu ajikoze senga bwa yagala na ye bwe tunda kucha Italy teka tugenda kufuna ba champion babili abatajja kulabika cause ne Senegal jirabange tajja kujja kwa Senegal oba munyize kene kati tulize return leg encha. Yes. Botunulya egwange lya Macedonia Libya abasajja abali bwangu deke chikope cha kwa jamani bamu kuba 2-1. Yes, bakola jamani baze bakubye Italy baiseo bagenze ku final game we kunajira ba na ye natuka ne nebuzo ba Italy samba bichi na dale chundo chisoka bafuna nyo emix sawalu mpira beradi gwe yafuna kipa gwe yasula mu 18 ngali wabweru wa go we mimwaja goal na ye yaduka nadda mu goal mpira gwa beradi na akukua changa tebunanywa nenga yafuna obudde na gusiba na senda namu nali okagu kuba ne left na ye kineba nafu nene buze no timu dadale sano kuwa World Cup oba omanye waliwo timu zezimwe zita qualify Italy no najira bila onge mikisa jawe mitono obukire mpire bile ja semba ja jiba ino oba kulembeze chimenza na dalanga jogini agina kwa penalty ya bane of course taji kubanga nako yes. Ya kuba Switzerland ndiyo ke kulembere chimenza. Yes, ogwadaka I think bali basamba Sweden bali basamba no gwa yali Northern Ireland nga Northern Ireland ina chigendero nera golu ne bali manga betage just one goal bakulembere chibinja nera ne bamalizanga bali so ndio mukwaloza anti Italy yes waongole mpaka za Bulaya bajja bulungi ne project ya World Cup tena ba eliya mawanga agamu nga ddyo kasoli kiriza nerija baba banja ulo team zezimu za tournament nti Italy omo. Yes nti ababasajja ba Bonucci abasajja ba namukado waboyo muganda wa Bonucci mubaka bali nga bo Luganda ebanga liwa kubidda wa Bonucci yavana wo konada nadda ngageze kwesimira nakona ganja bilite binyuma ya kutu jikobe bali nga ne Bazagli bali basatu ninga bo nabasajja bakale nengo kuba itako paka Bazagli ya ganti ze binta minazifamu narekayo bana abatoto tomuko ya nti otumya basajja abo nti wano mu qualifiers obwana bwa buduka nnyo olusi wesanga nti bukuteba kuyamba nnyo ne kasabi itawo ne bituka mu tournament biba bisana mu tournament chanje kirala kubajukira tournament obalo mupira gumu mugoka ogwo Italy German bazibu. Yes, njago mawanga ga tournament nyo. Ngabola wanu mtu kwa Africa tulinawo Egypt, tulina Cameroon, tulina Senegal. Yes, ndi okusengera daba na ababili. Ndi bisere bisinga ebajja mu tournament. Baba balala, timu nawe ba Dembi, tetie ne mabega. Na ye kulira mu tournament, so gega mawanga. Okay. Ndowoza munti project ya bwe bali na olaba ntwa ina bana balunji banji. Bano basandwo tonali na balala. Na ye betaga mu obudde. Bakubanti baddamu okuzimba ekintu nti emabegaawo tebajja mu World Cup yagwa naye baali tebalina era baali tebasaana. Yes, nti kati olaba nti abaana bato bazimbye ne tute Bulaaya basubira nti jabba somose batuse mu World Cup naye betaagamu obudde yeah, cause kati otunulya abalenzi nga bapesina abalenzi nga balokateri then yeah, Sandro Tonali Chiesa bafuna buzimu Chiesa ya Rwala cause ko Juve takuba
then unzo kuzamu nti yali badda sawe njalo kumpira kwa Macedonia teyaliwo olaba ntabana webali nebe tagamu okudde munange.